Omukolo gwa Ssaabaddu kwalambulidde omuluka gwa Kyaluwa jala gwetabiddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nga bakulembeddwa mu Ssaabaganzi kojja wa Kabaka Ssaalongo Emmanuel Ssekitooleko ku Ssaabakulembeze mu gavumenti ya wakati nga bakulembeddwa Mmeeya wa Kira Municipality Julius Mutebi Nsubuga. Ronald Nkalubo Bulega nga isentebe wa Namugongo Division ebigambo biteyibadde biwoomu yadde eri abo abalya mu Buganda olukwe. Nsonga zengo mu testes ne bannange abatuuze baffe bakimanyi bulungi wano wetutudde tuli ku ttaka ya mama wa Kabaka naye tulina ekintu kye bayita security ensiwuufu olubiri lwa Namasole tulinawo. Nemu kuba n'olubiri teruliiko kikomera. Simanyo batatu n'otutuusiza eddoboozi mu gavumenti ya Buganda yennyini. Tulabe nga tufuna oba kikomera, oba kamera, oba mataala okusobola okukuuma olubiri lwaffe olw'obulungi. Ono akubiriza abazadde okukuliza abaana mu nnono ya Buganda era n'okwongera okuwagira enteekateeka za Buganda ez'enjawulo okusobola okugizza ku ntikko. So abaami ba Kabaka n'abaami aba gavumenti eya wakati tukwatize wamu okubeera ne mukulu we yakusooka mu ntebe naye n'omubuuka obuuzi n'otambula butambuzi n'okola ki manyi bagamba olweyo olukadde ne lumanya obusona nja kusaba tugate ebibatu byaffe twandize mukadde waffe Ssaabaddu mukyala namukwaya. Julius Mutebi nga Mmeeya wa Kira Municipality mu bubaka bwo obumusomeddwa mutyabagi meebazizza Obuganda olw'enteekateeka ez'enjawulo z'erina naddala mu kutumbula ebyenjigiriza mu Buganda ne mu ggwanga. Ssaabaddu naye mu kwogera kw'era akubiriza Obuganda okufaayo ennyo okugoberera amawulire agafa embuga naddala ku nsonga z'ebyobulamu eby'enkulaakulana kw'ossa n'endala nnyingi ezizza Buganda ku ntikko. Yali Ssaabagabo Kirinnya naye Ssaabasajja Kabaka ng'ayita mu Ssaabaddu Kira yalabanga emirimu gye emirungi gye yakolanga era n'asiima n'amulabanga musajja wa nkulaakulana n'amusiima n'amubawa abakulembere. Ssebo Ssaabaddu tukwebaza nnyo olw'okulembeza obulungi mu muluka gw'Ekirinnya. Abali babafunye omukisa nga bw'alambula ebiruka mujja kulaba ebibala by'ebirungi byensuubiranga era agenda kuteeka mu ggombolola yonna eya Kira bwe munaabanga mukkiriza okukola naye. Ssaalongo Emmanuel Ssekitooleko nga Ssaabaganzi akubiriza Obuganda okwongera okwettanira enkola ya bulungi bwansi baleme kulinda balala kujja kubagogola. Karoli Nakibuule, Dot TV, Amasukulumu.